Assalamu alaikum wa rahmatullah baganda bafa benzikiriza endala omukama yeebazibwe mwasibye mukyaba mimbazi wa Pearl of Africa baniriza nnyo mu pulogulaamu yaffe n'ebbaluwa ewandiikiddwa sisita waffe ono agamba ndi nkuba kyeyo we naviira e Uganda nali mukyala mufumbo era nga tulina abaana baffe babiri. Wabula embeera ye yangi gye Uganda bwentyo ne ngamba omwami wange kangende ntetenkanye tusobole naffe okukulaakulana. Twali twazimba naye nga tuli mu luumu zibbiri. Nti nagamba omwami wange nti akasente kange tengenda okukola njagala tugaziye ewaka wano. Mwami kino kyamusanyusa nnyo. Wabula we nali ngenda yangamba abaana baleke nja balabirira tobatwala wantu wonna. Olw'okuba nti yali taata afaayo ku baana namulekera abaana bange nga ndi mugumu nnyo. Ngenda nkola era abaana bange nayogerezeganyanga nabo. Wabula ekiseera we kyatuuka nga ntandise okukwata kasente namusaba abateeke mu masomero ag'ebisulo bw'atyo yakikola. Wabula akaseera kaatuuka nga holiday w'etuuka abaana bano sibawuliza. Wano yantegeeza nti yabatutteko mu kyalo era essaawa yonna bagenda kkomawo. Naguma olw'okuba nti yali ambuulidde we bali ng'ate nange mmanyiiwo si wantu wabi. Ab'emikwano nga wayise akabanga kontulakiti yange egenda esemberera okuggwako namugamba abaana bange bano waliwo bulaza wange yali abansabye abeereko naye eyo e Kampala wabula yagaana ngamba ye abaana be asobola okubeera nabo. Nakigumira kino ne nsiriikirira. Kasente kange konna nga nakakola nakamuweerezanga nga mmanyi fenna tuli ku kimu kyakkulaakulana. Ennyumba yajongerako n'egaziwa bulungi kw'ossa n'ogiddaabiriza obulungi. Era akaseera kange we kaatuuka ak'okudda saamukubira. Waawe twali tusula nali mmanyiiwo. Ngeri gye nnatuuka ku wiikendi nali mmanyi nja mmusangawo ewaka wabula nasanga ewaka waggale. Driver yantwala yankuuma ku maka awo ne tugira nga tunyumya emboozi. Nali ndi awo nandaba omwami wange ayingirawo ne mu kutuuka mu mmotoka ye yafulumamu n'omukyala omulala. Omwami teyannyega kigambo na kimu wabula omukyala gwe yali naye yantegeeza nti atoonaani gwe ndaba ewaka wange. Nasiriikirira era namutunuulira bwe nti ne ntunula ne ku mwami wabula omwami ye kwe kugula oluggi n'adda mmotoka ye bwe ntyo ne nsigala awo nga ntangaalidde. Omukyala ono yantegeeza nti simanya ye ggwe omukyala gwe nnawulirako obanga ye ggwe ebintu byo ne mu nju muno tebiriimu nabiwadde omwami oyo era mubuuze gye yabiteeka otambule ogende tomalaako mirembe. Nawulira ennaku ku mutima driver ono yali akyaliwo ne ngenda ku mulyango gw'emmotoka ne mbuuza omwami nti bye mpulira omukyala ono bye ŋŋamba bituufu ye omukyala ono y'ani. Wabula omwami yantegeeza kimu nti bye ŋŋamba tekuliiko kya bulimba na kimu era ebintu byo mu bbanga eritali lya wala nnyo ŋŋenda bikuleetera kubanga nina gye nnali nabiteeka. Natuuka n'enzira ewaffe gye baali banzaala. Maama mu kifo ky'okusanyuka ate naye yadda mu maziga kubanga nange natuuka nkaaba nambuuza ate kiki kyekikutuuseeko mwana wange wabula nalwawo omuddamu ekigambo n'ekimu olw'obusungu obungi bwe nnali mpulira era nga neebaka olunaku lulamba nga simutegeezezza kikyali kintuuseeko. Nangamba mwana wange abaana bo bali bulungi bangamba babatwaleeyo wa jjajja waabwe gye babeera. Maama namugamba nti mu butuufu n'eby'abaana simanyi butya we bali wabula kye nsanze eno e Uganda kimmazeeko enviiri ku mutwe era simanyi maama kye ŋŋenda kikolera. Omwami gwe mbadde nga mpeereza akasente kange tukulaakulane yawasaamu mukyala mulala era omukyala agambe siddamu okulinnya mu maka ge. Ffenna byatusobera
Bwe nasiriikirira ennyo nasalawo ngende nzigule keesi ku poliisi. Kabula ate ye omwami we yamanya nti biri bwe bityo, n'adduka ewaka era essaawa eno simanyi waali. Era we twatuuka okugendayo ewaka wano, twasangawo mukyala. Nagezaako mubuuza ndagirire omwami ono waali nga tannyega. Era bwe ntyo ne ngenda ne wa nnazaala wange nga mubuuza mutabani we gy'ali naye tayina na kimu kye yannyega. Ky'ab'emikwano ndi awo okuwaaba nawaaba naye ate gwe nawaabira?